Reverend Father Henry Wamala w'essaza lye Lugazi onasabye abazadde okulambika obulungi abayizi abakomaweeka mu luwummula. Abyogeredde ku ssomero erya Seeta Junior e Mbalala, abayizi n'ab'ekibiina ekya Banana bwe babadde batikkirwa okugenda mu kibiina ekya P1 ku mukolo ogutakkiriziddwako bazadde. Ku ssomero lya Seeta Junior School e Mbalala mu disitulikiti y'e Mukono, abazadde basabiddwa okukuuma obulungi abaana mu luwummula. Okusaba kuno kukoleddwa Reverend Father Henry Wamala okuva mu kigo ky'Ekicwa mu ssaza lya Lugazi bw'abadde akulembeddemu emmisa. Ku ssomero lino ng'ayambibwako akulira eby'eddiini y'Abakatuliki mu masomero ga Seeta, Reverend Father Peter Ntege. Omukolo guno guteekeddwa okutikkira abayizi okuva mu kibiina kya Banana oba nasale okugenda mu primary, ssaako n'okubasiibulirako okugenda mu luwummula ng'abaminisitule ebyenjigiriza bwe baalagira. Mu kubuulira, Father Wamala asabye abazadde okuteekeriza ejjoji ku baana ate n'asaba n'abayizi ba Seeta Junior okubeera abawulize eri bazadde baabwe. Mbakuutidde okuwulira bakadde baabwe, banawulira bakadde baabwe ne Katonda kijja kumusanyusa. Nga bw'eri empisa y'okuyigiriza abaana okugaba masomero ga Seeta, n'abayizi bano batonye ebirabo eby'essente ssaako n'ebikalu ebiwerekeddwa amazina. Abayizi bayimbye ennyimba ez'amazaalibwa kiyite Christmas Carols. Abayizi era bazinya amazina okuli ag'ekinnansi, bale, sausa n'amalala. Abayizi era boolesezza n'emisono gy'engoye egy'enjawulo. Omukulu w'essomero lya Seeta Junior, Sister Crispin Namara, asabye abazadde okukuuma obulungi abayizi mu luwummula kubanga baleeteddwa mangu awaka okusobola okwerinda ekirwadde ky'Ebola, nga minisita w'ebyenjigiriza n'ebyemizannyo Maama Gav'T Kataawa Museveni bwe yategeeza. Tusaba abazadde babakuze mubakuume bulungi, mubatangira okubeera mu bifo ebirimu abantu abangi, mubayigirize emirimu egy'ewaka. Oluvannyuma abayizi ba Banana Class batikkiddwa ne baweebwa amabaluwa gabakwasiddwa Kanoni Samuel Bwasuwa okuva mulabirizi w'e Mukono. Asabye gavumenti okukendeeza ku masomero g'obwannannyini omusolo kubanga kola kinene mu kugikwasizaako okutumbula ebyenjigiriza mu ggwanga. Tina gavumenti weewa holiday tax exemption eri ba investors n'amasomero gano agaffe aga private gagibweko omusolo galeme kusasula musolo. Kubanga omulimu gwe bakola tebagukolera mawanga malala, bakolera ggwanga lyaffe. Maria Nantumbwe yakusakidde eggulu lino ku Bukedde TV.